الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيرا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم يا الله يا كريم اللهم يا الله يا ودود اللهم يا الله يا مجيد اللهم يا الله يا ستار اللهم يا الله يا ذو قوة المتين. Muganda wange, nedduwa yeyo ngikoledde ggwe, nga ngisabidde ggwe, nga nsaba Allah ow'ekitiibwa abeere ng'agikkiriza. Oluvannyuma lw'okuba nga ogiwulira, ddamu ebigambo amiin mu bigambo byonna. Insha Allah tubeere nga tusabira wamu, nga tulajanira wamu. Allah yatugamba nti id'uuni astajib lakum, munsabe nja kubaanukula. Ani gwe tusaba? Oyo Allah yayina buli kyetwagala, oyo Allah ye muyinza ku buli nsonga gye twagala, oyo Allah ye mujjanjabi ku bulwadde obutuluma, oyo Allah ye musaasizi ku buli nsonga yonna etuzitooweredde, Allah ye mutagguluzi ku buli nsonga yonna eyeesibye. Musabe Allah ng'okakasa nti ddala ajja kwanukula ensonga yo. Musabe Allah ng'okakasa nti yayina obuyinza ku ggwe. Musabe Allah ng'okakasa nti ye mugabirizi. Wallahi Allah ye mugabirizi. Kkiriza insha Allah eddakiika zino tuziweeyo, twegayirire ku Allah, tumusabe atutaase ebitukaluubiridde, atuwe ezzadde ababuliddwa abaana, atuwe emaali ababuliddwa emaali, atutaase abalabe abo abatulemeddeko, abatufuukidde ekizibu, abatulemesa ku mirimu gyaffe, maka gaffe, bizinensi zaffe. Abeere Allah w'ekitiibwa nga atuteekako obukuumi bwe. Negattaako tulajanire Allah, tumusabe, tumulajanire eba abaana baffe abaganye okubeera nga bafuuka abaana abalongoofu, bagaana okuluŋŋama, bagaanye okutereera, tubakwase Allah, tubanjulire Allah abeere nga abatereeza bafuuka abaana abalongoofu. Negattaako tusabe Allah ebyenfuna. Tukola emirimu naye nga esente zikyaganye okujja. Allah ye mugagga, yayina atole mumawanika gatuwe emaali n'ebyobugagga. Negattaako tusabe Allah abeere nga anyweza emitima gyaffe n'enniya zaffe okusobola okulaba nga tumusinza, okusobola okulaba nga tumugondera, okusobola okulaba nga tukola ebyo Allah tabaraka taala ebimusanyusa. Gamba amin mu bigambo bino wammanga. Audhu billahi min ashaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumi ddin iyaka nabudu wa iyaka nastain ihdina sirata almustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم قلت وقولك حق ادعوني أستجب لكم. Ai Allah, wagamba nga n'ekigambo kyowagamba kyekyamazima nti munsabe nja kutwanukula. Ai Allah, tukusaba nga tulajana, twolesa obwetaavu bwaffe gy'oli, twolesa obunaku bwaffe gy'oli, twolesa enjala yaffe gy'oli, twolesa obutiitiizi bwaffe gy'oli, twolesa obwetaavu bwaffe obwa buli ngeri bwe tulina, ya rabbul alamin, gy'oli, nga tukakasa nti Allah ojja kutwanukula, kubanga watugamba nti id'uuni, munsabe nja kubaanukula. Allah, tukakasa nti amawanika kugakyajjudde, emaali ekyalimu tenakendeera, obulamu bukyalimu, okyayina eddagala erisobola okujjanjaba buli lwadde bwonna. Ai Allah, abaana bakyaliyo gy'oli. Allah, gwe nannyini kugaba baana, era asobola okuba nga otugabira abaana mu mbeera yonna. Ya ilahi l awalin ya mujiba sairin, tukakasa nti Allah obutebenkevu n'obukuumi bukyaliyo gy'oli. Allah, gwe wekka asobola okutukuuma n'otutebenkeza maka gaffe, mirimu gyaffe, mu famire zaffe. Innaka ala kulli shaiin kadir. Allahumma ya hayu ya kayum. Ddamu nti amin. Allahumma ya hayu ya kayum. Ddamu amin ng'okakasa ddala, ng'oyolesezza ddala obwetaavu bwo, omutima gwo guconnecting mu ggulu, okakase nti oyogera na Allah kati essaawa zino. Ebigambo bino byoyogera Allah abiwulira, era Allah abitegeera, era Allah obikakasa nti oyagala Allah abeere ng'ayalukula, era okakasa nti olina obwetaavu bw'ensonga eno. Allah huwa kadiru ala kulli shaiin kadir. Allah yasobola okulaba nga buli kyonna ekikutte ng'akita akitaggulula. Tumuyite, tugambe nti ya Allah. Muyite omugambe ya Allah, omuyite omugambe ya Hayyu ya Qayyum, omuyite omugambe ya Rafi'u ya Kahir, omuyite omugambe ya Dhul Jalal wal Ikram, omuyite omugambe ya Karimu ya Allah, ya Aziz ya Allah, ya Rahman ya Allah, ya Sattaru ya Allah, ya Wadudu ya Allah. Allahumma ihdina fiman hadaita وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم يا حي يا قيوم يا رافع يا كاهر اقهر من أرادنا بالضر بكهرك، يا من أخرج آدم من الجنة ورداه، ويا من ضل أيوب وشفاه، ويا من جعل أعداء الموسى ونجاه، ويا من نجى نوحا وقومه من ماء الطوفان. نجنا يا الله من كل فزع والهزنا والهما والغما والضر والشرا والفقرا والمرض، ومن كل ذي شر ومن جميع مصائب الدنيا، ومن كل ذي شر ومن جميع مصائب الدنيا. اللهم يا حي يا قيوم، أي الله قوم قواسبي الله. اللهم يا حي يا قيوم، أي الله قوم ينزا كبلام بفي، أي الله قوم ينزا كمكاغ في، أي الله قوم ينزا كبانا بفي، أي الله قوم ينزا كمين مجفي، أي الله قوم ينزا كرزق زفي، أي الله قوم ينزا كمسونغ زفي زنا. tukusaba Allah nga tukulajanira, tukusaba Allah nga twolesa obwetaavu bwaffe gy'oli, tukusaba Allah nga tukakasa nti Allah gwe kasobola okututunula ya ilahi lawalin. Allah si bakulembeze nti basobola okututunula, ai Allah si bakabaka nti basobola okututunula okutununula, ai Allah si ssente nze zisobola okututaasa, ai Allah si mmundu nti zisobola okututaasa, ai Allah si mikwano nti gyekisobola okututaasa. Innaka ala kulli shay'in kadir. Buli nsonga Allah gwaginako obuyinza, buli nsonga Allah gwagita. Ya Allah tuwe obulamu obulungi, obulamu obutaliimu kuswazibwa, obulamu obutaliimu kukkakanyizibwa, obulamu obutaliimu kunyigirizibwa, obulamu obutaliimu kubonaabona, obulamu obutaliimu kwejjusa. Ya Allah ya Karim, ai Allah tuwe emmaali ennungi, emmaali eyo neetuyamba, neeyamba n'abatuliraanye, neeyamba n'abaana baffe, neeyamba n'abazzukulu baffe, neeyamba n'abantu bonna mu nsi yonna. Ya ilahi lawalin. Ai Allah tuwe ebyobugagga obulungi, ebyobugagga ebitagenda tuleetera stress, ebyobugagga ebitagenda tutwala mu mabanja, ebyobugagga ebitagenda tutwala mu mabanka kulya riba, ebyobugagga ebitagenda twawulako mikwano gyaffe, ebyobugagga ebitagenda twawulako baana baffe, ebyobugagga ebitagenda twawulako bakyala baffe. Ai Allah tuwe emmaali ennungi ey'emikisa. Ya Allah tukakasa nti Allah gwe mugagga, gwayina emmaali ya Rabbi etaggwawo. Allah bw'oba okutta emmaali n'obula ffenna n'otuwa emmaali ennungi, n'otuwa emmaali, wallahi tolina ky'oyinza kukendeerako. Ya Allah watugambanga nti kiringa w'onookwata empiso n'ogitonyuza mu nnyanja bw'otyo ettonde eriyinza okuvaayo, kyekiyinza okuva ku byobugagga byo. Ya ilahi lawalin. Allah bw'oba otuwadde tolina ky'oyinza kukendeerako, ate Allah bw'oba otumye naffe tetulina kye tusobola kukola, naye nga tukakasa nti anta arrahmani rrahim, gwe ekisa ekingi. Ya Allah, ai Allah tuluŋŋamye ku kkubo eggolokofu, ku kkubo lyabo we wasiima kubo, ku kkubo lyabo abaakola ebyakusanyusa, ku kkubo lyabwe wawejjana Allah nga bazaala hayyun, nga bakyali mu bulamu, naye amannya gaabwe ne gabeera nga gawandiikibwa ku abwabul janna, ku miryango gy'ejjana. Ya Allah amannya gaffe gawandiike ku miryango gy'ejjana. Ai Allah tuwokola emirimu gy'oyagala egikusanyusa, era egyo egigenda okuba nga gitutuusa gy'oli Allah ng'otusiimye. Tukingiriza abalabe Allah aba buli ngeri be tulina, be tumanyi naye be tutamanyi. Ya Allah tulina obulabe nga buli mu majinni, buli mu bitonde bye tutalabako, buli mu biwuka, buli mu binyonyi, buli mu mpewo eno gye tussa. Ya Allah tuwe obulamu obulungi, otukingiriza abalabe abo, tukingiriza abalabe mu bantu. Ya Rabbul Alamin tulina abantu nga abalabe baffe Allah tetulina kye twabakola, naye nga batutunuulira, nga balaba tetusaana na kubeera ku nsi, nga balaba tetusaana na kukola mirimu bye tukola, nga balaba tetusaana na kubeerawo nga tufaanana kino kye tuli. Naye anta arrahmanu rrahim, anta dhu quwwatil matin. Allah gwe muyinza, Allah gwatubeereddewo, Allah gwatukuumye, Allah gwatugabiridde, ai Allah gwatutaasizza. Tukakasa nti okubeera kwaffe kino kye tuli Allah si magezi gaffe, si kuba nti tuva mu famire z'amaanyi wadde okutegeera kwaffe wadde okusoma ennyo. Allah gwe muyinza wa buli nsonga, tubeerere mu nsonga zaffe Allah, tunuulire ensonga zaffe Allah n'eriiso lye ery'ekisa, tunuulire ensonga zaffe Allah n'eriiso lye ery'ekisa, wuliriza okusaba kwaffe Allah n'amatu go ag'ekisa. Ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum. Ai Allah tuwangaaze obuwangaazi nga bulungi, otuwe emmaali eya halaali, otuwe ezzadde erirongoofu. Allah abaana baffe bafuule abaana balongoofu, abo abaana bagenda okubeera ensonga y'abakadde baabwe okuyingira ejjana ya Allah. Abo abaana bagenda okubeera ensonga y'abakadde baabwe okuyingira ejjana ya Rabbi. Tutaasa abaana baffe okubeera ensonga egenda okutuyingiza omuliro ya Rabbul Alamin. Bafuula abaana abalongoofu abo bewabagamba nti idha maata ibuni adama nqataa amaluhu illa min thalathi, nti omwana Adamu waba avudde ku nsi byonna bikutukawo okuleka ebintu bisatu, waladun salih, omwana omulongoofu. Allah, abaana baffe bafuula abaana abalongoofu, bakyala baffe bafuula abaana abalongoofu, mikwano gyaffe gifuula emikwano emirongoofu. Ai Allah, tugulirewo okumanya n'okutegeera n'okusinza n'okwogerako buli kaseera ekiro n'emisana. Ya ilahi lawalin ya mujiba sairin. Ai Allah, tuwe riziki nga tetubonyebonye. Bweba eri mu ttaka gituggireyo edde kumpi, bweba eri wala, ai Allah, gisembeze tuleme kubuuka kubonaabona nga tuginoonya. Ai Allah, bweba eri waggulu gise etusobere nga etusemberera. Ai Allah, gituteeremu emikisa. Buli kyoba otugabidde kituteeremu emikisa. Tukakasa Allah, kyoba otaddemu emikisa newe kiba kitono kitya, kiba kitumalira, kiba kitumalira okusobola okulaba nga kitutebenkeza emitima gyaffe. Ya Allah, tusaase emikwano gyaffe, abo abatubeererawo mu nsonga zaffe, ababeera mu nsonga z'abanaku, ababeera mu nsonga z'abannamwandu, abeera mu nsonga z'abakadde, abeera mu nsonga z'abo bonna ababadde baweddemu essuubi. Ai Allah, buli akwata emmaali ye n'agisaddaaka muwe omuddizeewo ebingi ya Rabbul Alamin. Buli akwata emmaali ye n'ayamba abanaku, ai Allah, naye muyambe ensonga ze zaalina. Bw'aba nga ayagala mwana, ai Allah, mumuwe. Bw'aba ayagala musajja, ai Allah, muwe omusajja omulongoofu. Bw'aba ayagala maali, Allah, muwe emaali ey'emikisa etagenda mubonyabonya, etagenda mwogezaako, etagenda kufuuka nsonga egenda mutemuza ya Rabbi, etagenda nfuuka nsonga egenda muleetera lunkulu ya ilahi lawalin. Ai Allah, tuggulirewo essanyu mu nsi muno ne ku nkomerero ya Allah. Tuteeke abagenda okutuna mu kyenki ekyekitiibwa ya Rabbul Alamin. Tuteeke Allah mu abo abagenda okutunako mu kyenki ya Rabbul Alamin. Tukutunireko ya Rabbul Alamin, tutuneko mu kyenyi kyo ya Rabbul Alamin, tulabeere naawe, twogereko naawe ya Rabbul Alamin. Tuteeke Allah abagenda okubeera ku nomubaka Nabbi Muhammad saa salama, tuliranyisa omubaka Nabbi saa salama, tuwe tugendeko e Madiina, tuwangalireyo, tubeere ne mujjana nga tuli nomubaka Nabbi Muhammad saa salama. Ai Allah, tuwe okwagala n'okwagala Rasulu sallallahu alaihi wasallama. Oteekemu abo abagenda okutulako mu kyenki ekyekitiibwa ya ilahi lawalin ya mujiba sailin. Ai Allah, tuggulirewo okumanya n'okukusinza n'okwogerako. Allah, bakadde baffe abaatufaako bafuulire kabbuli zaabwe nga nyumba mu nyumba z'omujjana. Bataasa obunyigo bwa kabbuli ya Allah, bataasa obuzito bw'ettaka lya kabbuli ya Rabbul Alamin. Beera nga obafuulya kabbuli zaabwe nga nyumba mu nyumba z'omujjana ya Allah. Bataase ya Allah, bataase ya Allah. Taasa bakitaffe ya Allah, taasa bamaama baffe ya Allah, taasa basenga baffe ya Allah, taasa bajjajja baffe ya Allah, taasa abaana baffe ya Allah, taasa mikwano gyaffe ya Allah, taasa abasiraamu bonna abajja gy'oli ya ilahi lawalin anta arrahmani rrahim. Ai Allah, gwe musonyiyi. Allah, teri ayinza kugaana gwoyo gwoba osonyiye. Allah, gwe musaasizi, teri ayinza kujja kusaasira kwoyo gwoba osaasidde. Ya Allah, basaasire ya Allah, basaasire, bafuule kabbuli zaabwe nga nyumba mu nyumba z'omujjana. Tuwa ebigambo ebikwogerako Allah nga bikusanyusa, otukingiriza ebigambo byonna byetuyinza okukola n'okukozesa nga tukwogerako nga tebikusanyusa ya Allah. Tuyigirize okukwogerako, tuyigirize okukusinza awataliimu kugattako kintu kyonna ya ilahi lawalin. Byetukola nga birungi Allah bisiime, byetukola nga si birungi Allah tusonyiwe, era obeere nga otulungamya, obeere nga otuyigiriza okulaba nga tukola ebyo bikusanyusa ya Rabbul Alamin. Tuwangaaze obuwangaazi nga bwa kitiibwa, totuswaza, obeere nga Allah otutanga, otukingiriza ebikolwa bya shaitaani n'ebirowoozo bya shaitaani. Bwe tugenzi bwe tukunenyeza ya Allah, bwe tukusobeza ya Allah, tusonyiwe, obeere nga otulungamya, innaka ala kulli shay'in kadir. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أي الله wekitiibwa, edduwa eno gy'olaba tugikoze Allah nga tukusaba nga tukakasa nti Allah mazima gwayanukula ya Rabbul Alamin. Buli muddu anaagiwulirako Allah, n'agiwulira mu ssimu ye n'egendamu n'agiwuliriza Allah. Ai Allah, mwanukula okusaba kwe ya Rabbul Alamin. Ai Allah, mumalire obwetaavu bwo ya Rabbul Alamin. Nga bwe kiyinza okubeera nti omuntu senga akozesa ebigambo ebibi n'abigenda nga abisaasaanya afuna omusango, naawe njala okukutegeeza mwannyinaze, muganda wange, senga wange, muto wange, wallahi bw'onoobisaasaanya ogenda kufuna akalungi. Edduwa gisaasaanya abantu, tuyige okusaba Allah tabaraka taala, gigabireko ne muganda wo. Ai Allah, bonna abalina bye bataagala nga stress ebakutte ku mitima, oluvannyuma lw'okuwuliza edduwa eno Allah muteekemu omutima ogugisindikira oyo gw'atayagala, ate n'oyo gw'atayagala wanaagiwuliriza omutima gwo gute, olongoose, famire zitereere, emirimu gitereere, n'amaka gabeere nga galongooka. Sigadde ne muganda wo Kigozi Eriyasi, nkwagala nnyo ku lwa Allah tabaraka taala, tonneerabira mu dduwa zo. Salaamu alaikum.